babiri za mu kiguru alafu kama kwenye mbenene na kutoka nene
Mafina zinozo zivundewa za government. Mami twino zitukuza no musayi zino baliwa yagala kumanye ani akajukira Listen, Mame kange liadala oyise mbintu bingi. Noza wano wayimirira okaba ne Mama Fina ayimuse. Nina ssuubi Mama Fina ajja kulokoka olunaku olwo. Mame kabakkiriza
She has a good heart. Namekanda mukama akuchela. Jukira accident jewali. Jukira lewa lwala nokomayo. Jukira wafulali. Jukira etalozo. Doza wasala no mweva sekatonda. Jukira covid kwetu isembo. Balala bafa nayo mulamo. Kurachita tumuwe chitiwa mukama. Jukira etana zonye. Jukira abaja mwese. Jukira ebizibu mwese. Wanike mikono muwe chitiwa. Yara yari yo. Yari yo. Yari yo. Amwita Yesu. Wanike mikono siza. Wanike mikono tena. Amwita Yesu. Yari yo. Doktarita. Amwita Yesu. Yari yo. Doktarita. Amwita Yesu. Sara sema kula tutende. Amwita Yesu. Sofi Colombia yemuka tusize. Amwita Yesu. Nibina lozi yase mugere mwana yewali. Amwita Yesu. Azida kayoga na kuleleka one bazida fulaga. Amwita Yesu. Wanike mikono siza kumukama. Wanike mikono vya kuize mwenji. Wanike mikono siza kumukama. Na akarulo kamuwe. Akarulo kamuwe. Akarulo tukamuwe. Kati mama ndagula jori teri chakulanyisa chiwese pachori wechokola wesige mukama mwesige totya bikugumuka kabaluge teri dogori simaidi kasuze kabavume okusema COVID kubira katonda mungalo yagala katonda n'omutima gwo gwonna banenga sineerabira fukamidde wano okubeebaza mwenna mwebale nnyo okujja kumbeererawo ne katonda wange yeebale okwata enkuba n'etatonnya mwebale nnyo obukedde family mwebale nnyo NBS mwebale nnyo Peter Kafuko ne tiimu yonna mwebale nnyo Mwamkalisa mwebale nnyo BBS mwebale nnyo social media mwebale nnyo Spark TV NTV mwebale nnyo Church Radio mwebale nnyo radio zonna Simba BT Dembe Bakasuku ne tiimu ye mwebale nnyo bonna bemunkoledde nnyo mwebale nnyo baserebu mwenna ababadde nange abayimiridde nange mwebale nnyo CRK mwebale nnyo omuzeeyi Bakidaawo n'okwica tiimu yonna Eva Namulondo mwebale nnyo baserebu mwenna abampositinze. Thank you so much. God bless you all. Nabuli aze mu kivulu kino wanike emikono naawe katonda akusanyuse nga bw'onsanyusizza leero. Kapuli y'enduulu nga ya Mukama